Abavubuka bano basookedde mu kabuga k'okubayita babiri oluvannyuma ne batalaaga ekyalo Kabale n'omulanga eri bavubuka bannaabwe okwewala amasanyu agabaviirako okukwatibwa akawuka ka Mukenenya. Bano bagamba nti agali awamu ge galume ennyama nti nabwe ekyo tebasazze okukolera wamu okusobola okukuuma obumu wamu n'okwetangira endwadde eziva ku buligo. Ewa mutemwa gwaleeta nti gwe guno osegeera kubanga abedda buli maka mwavangamu omuntu buli maka nga muvaamu omuntu atwereddewo fenna Kabaka atugasse abateesonza amayo Doriini atugasse n'Abaganda. Wenyigiramu mulambala mulaba kunga bannaffe nabo batwegateko satuletere emakubo gaffe okubeera amatereevu n'okubeera abayonjo mpozi n'okwewala endwadde ez'enjawulo tukole bulungi bwa nsi okusensitizinga abantu n'okubayita okulaba ntwetabamukire kitubere nga tutambulira wamu Ssaabasajja Kabaka atukunga atukubiriza abavubuka okwewala Mukenenya okumwetaasa abamulina bannange mbere sensitized bagende malayo bafuna amadagala nenge amyuka RDC we wakiso kirigwa jo Hakim nga naye yeetabye mu nteekateeka eno asuubiza okwongera okwagazisa abantu okukola bulungi bwansi nga ababuulira amakulu ge kyafe bibeera mu kitundu endwadde zibeerawo kakati kino somonyo lya maanyi kyokulabirako mu kitundu nti obuyonjo kikulu nnyo okuyonja wabereho obuyonjo endwadde zigana kubeerawo. Bulungi bwansi ebiseera ebisinga atandikira ku mulyango gwo naye kiba kya nsonyi nnyo we tusituka ne tujja mu kitundu ne musigala nga mutudde gye. Bulungi bwansi ono yeetabiddwamu bannabitono ab'enjawulo ne bannabyamizannyo wamu n'abantu ba bulijjo.